Bwenyo banange mwebale kuwuliriza twaniriza ebiteeso byammwe byonna mwebalire ddala era wano wetukomye tetugenda kweyongerayo kusuka. Breaking news, Teddy Bugingo chakoze hapa Pastor Bugingo lunaku olwaleero agenda kufa mu lodja. Kyamukoze ebi bino mbikuletedde naye atandiseewo TV ye ebya satellite mu maaso awo okusonda emitwalo 12 abimuletedde akabaasa abaana ba National Unity Platform wamu ne team Teddy Bugingo kye bamukoze ebika bya amaziga mu maaso awo byonna mbikuletedde awo nyini katutandikirewo n'amawulire gaffe agaleero abatamanyi satellite kyeki mbikuletedde mu katambi kano nga bale nkola yaffe mu mutima mulungi mbadde nsaba okampeleka like abenkasutamula katukira bonna abanjegadde kumanya kweno information ddala team Pastor Bugingo wali eri ku House of Prayers Ministries mu Kikono making a video ogisharingirako muno olunaku lwaleero tutandise hewe bati Pastor Teddy Bugingo naye atandiseewo TV emanyikiddwa nga Salvation TV atana subscribing yo ngusaba duka kunambiro obere nawo nkola ki o subscribing awe gatte ku mukotu gwe since Pastor Bugingo naye ayina iye yabagambe ntino sitali ready okubanga abasaba emitwalo 12 eja dola ejani eja Pastor Bugingo zasaba endigaze onakulaliro omukuba specialists abakola ku TV obagamba ntino UCC bavudde ne bakalifying naye nga babuuza tiji mitwalo 12 cha satellite ziriwa mu Uganda tetulina satellite Africa ensi ina satellite eri mu South Africa yagezaako Libya ate Libya bahagisanyawe eyayo okitegera Libya kuva batali Gaddafi Libya bali techina sente bulungi ekola ki ekola maintenance ya satellite kati ffe bana Uganda tukola ki tubolowinga just eri South Africa na sente zetusasula teziwera yalira 15 zaki ezadola bikamwe badde bingi nnyo omukulu no laptop boss na ye avudeyo nabikolako clarification nagizaako okutangaza bana Uganda soko biwulirize byayogera hayinkomewo nebirala so kudda kunsi taina kyata sonda munsi muno satellite aba America bokabe bagirina kati satellite eddako ya Bugingo ndigo za Bugingo zisonda satellite na yezo ndiga kika kibanna bulidi kyeyo ndiga bulidi mbwate semanyi sigine raddu yazikubye ne musoke tusoke tukabere kundiga za Bugingo ezo bulidi ki bane ngosanga mama wali akubanga bwantu mange enigo basa abazadde walukati abazadde batandise ddaloko endiga eziri wa Bugingo nze simanyi yafuna bulidi naye bwabanga waliyo nnyoko wosangayo nazaala wo omukyala goba bwosangayo omukyala bwosangayo abanazaala wo gamakamo gafeemu abo baba basirwa gena kuzalira bana togena kutolulira basonze egundi ate be basonda tebirabikako basonda chachi nakati tumanyi bijikwata ko mwaka gugu nono tuguyingidde ogw'omunaana gwa munaana teriwo kati basonda satellite satellite zigenda kuba mu banga 2 ezendiga za Bugingo ne ya America kati ekiddako kimanyi bagenda kusonda ekyombo ekireta Yesu ku nsi abo balina kye batasonde wa Bugingo nze nkugambye balina eiza bagenda kusonda erya agenda baletera Yesu olunyiriri mu Bibuli olunyiriri mu Yokaana nga eryato lya Nuwa libajjibwa ezendiga ziteekwa okubajja balina okugula emiti nga giva Isirayiri ezendiga we ziraba edduka waliwo ezituula mu VIP zibeera wali eri ndowooza zensiru squared naye bannange twetaagamu omuntu ng'ali mu dictator nga Kagame eyagobye abaki eyagambye chachi yaziggadde yakoyo okunyunyunta abasumba oyina okuleeta certificate ekulaga nti oli ked novena muzita novena oyina okuleeta certificate eraga nti byolimu wabisoma bw'obanga oli imaamu wa muzikiti ng'okakasa ddala nti wagende Saudi n'osomera Riyadh University n'ofuuka seeka bw'oba musumba babadde bakayita batya Moze yakanshe yalingidde
chachi yazigadde Kagame akoyo okutekinga advantage of abantu abali desperate. Kati kyetubulamu Uganda abo abasuupu omuntu nabba abantu bwatyo ngensi yonna mutunuulidde butunuulizi. Olemwa Bujingo muzibu yuza olaba tezise na tamale mirundi nga yamuyirawo omubiri ku mada ya Gundi ku mada yani ya Richard akasajja kamuyirawo omubiri kamuolereza nga ne mutabani wa muvudde mutabani wa Gundi yali akuba Bujingo nayenga tamale mirundi amuyirawo omubiri teyamuzisa akasajja ako kazibu naga kati ebyono biwedde akyayina mugaso kino additional value nzike kiyekaye kagwa adayina muguni kasajja kazibu nnyo kagala set kabadde ku church tekazise kyali wako kasajja kakayina obunyo obulingo obw'omusumeni naye kakuluma nokuluma toona n'ataziika kyaliwo omusajja oyo nga yamuyirawo omubiri. Amale mirundi Junior taata wa mwamuliddemu ebitumbuwa. Taata wa mwamuliddemu ebitumbuwa olwabalaga ku ssente ne mukyamuka. Omusawo nyo baamunyize. Wamanze manyi njogera ne audience etegeera. Njogera ne audience etegeera. Tamale mirundi oyo yabadde bubi nnyo. Why at the time of Kiteezi? Lwaki mu time y'Ekiteezi? Omusajja State House lwejja negambo bagenda kati mutwala ebweru. Ngebanga lyonna abadde ku kitanda emyezi emeka waliwo we nawulira ka audio nga musajja alaja nasimanyi bali mukunywamu amazzi ninga nze atali mukazi banywamu amazzi. Honorable Nabila huyu amanye politics. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Nze Ajimiti omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa. Nkosa kyoto kino ekyoto kino kiba kitagombolola. Lwaliro ku kyoto kuno kunyambira abantu bange. Buli muntu yenna alina ekizibu kye ojja ku kyoto kino n'osula akabani n'enkusabira. Buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaaya n'ompereza amanya. Naye nga sula mu kyoto kino n'enkusembera edduwa n'enkujjako ebizibu n'ebiba bikusumbuye. Walemererwa mirimu ki ddala mu abali e Bulaaya abali mu nsi muno mu Uganda abalemeddwa okufuna visa. Nantegeeza eri abana Adamu enkozesa nkofu ku kyoto kuno. Bamala okusindika enkofu eyo negenda ebanja amabanja ge bakubanjiza gonna. Gwe yalema okufuna okuweebwa Ajimiti nkozesa amazzi ku nnyanja kuno kumulengera ku mazzi wano Ajimiti nga bwenyimidde olwaleero ngokumasira abana Adamu. Bompereza ebiwandiiko byonna bye bompereza ng'oli e Bulaaya mbikwata nembizinga ne mwandika kapapula nembisula mu nnyanja nensaba Allah gwensinza asumulule ebyo byeba bikulemeredde awa visa agifuna alemedde ofuna omusajja omulungi amufuna. Nsangibwa ku namba 0752 877 15 15